abalungi abekomedde ku mukutu gwange ogwa Clara Clary omwasuze mu kyanno banyaba ne basebo mugamba ti obulamu buli butya kansubire nti Mukama ayongedde okubankuumira kubanga era obulamu bwe bugagga ateera mbagala nga muli balamu ateera nga muyina obulamu obulungi. Ng'Omuganda owagamba nti Omuganda agera nti ajagananga azala kuza bwato Rema Namakula omuyimbi waffe celebrity wamwe era omu ku bayimbi abakyasinze okuyimba wammanya nnyini ddala n'owuliranga oluyimba oluba lwa mukwano nga kweddala lulimu buli oba nkiyite ntya kwegamba ng'oluwulira mu buli nnyingo yonna. Nkanzire ku lugero lwaffe nti ajagananga azala kuza wamma omwana muwala wa Rema Namakula Aamaal musuza era muwala wa Eddy Kenzo chadachi alaze ebitone bye ebyenjawulo bingi nnyonyini ddala kuviira ddala mu buto bwe nga kwekuli ekimu ekyokubeera nga yeetaba mu byemizannyo ebyokusomero ngadduka era wamma n'avaamu nga abasinze bwatyo era takomye ku ekyo n'abalaga nti ye alina talenti olumala okulaba movie amanyi nti asobola okuddamu n'agezaako okwogera Oluchina bwetutyo tuli ba bwetutyo nga tumulaba era wamma nga akuguse mu lulimi Oluchina. Takomye ku ekyo kwewuunyisa bazadde be wabuleera mu kukuwuga nambeemu amanyi okuwuga tunaaba tutyo ng'era mwattu afulumidde mu mpapula z'amawulire nga omuzi asinga mu ggwanga Uganda bannange ebyo byonna bijja nga ozadde ate Mukama n'akuwa omukisa omwana gw'ozadde n'omufunamu omukisa nanti buli mwana aba n'omukisa gwe naye era Aamaal musuuza ayina emikisa mingi nnyo nnyini ddala egirese abantu ku mikutu egy'enjawulo nga beewuunyisa era nga beewuunyisa bannange ndowooza ebitone ebimu ku muwala wa Rema Namakula Aamaal musuuza mulabye ebitone ebingi byayina era wamma luliba lumu dumu ne tulaba inti ddala atukiriza ebimu ku ebyo omuli okuwuga omuli kwetaba mu byemizannyo mu baana b'essomero nga bazannya ng'ali muto ddala era bannange ndowooza katugabane ku bino ebiseera ebirungi Rema Namakula byamala ng'ali ne muwala we gwe bawalabo oba gwe omwana wo obudde osobola okubumuwa kubanga Rema mumulaba muzadde era ate muyimbi ateera akola n'ebintu bingi nnyo nnyini ddala byanjawulo teyalekerera muwala we n'agezaako era n'abalaga nti laavu gy'alina eri muwala we Aamaal musuuza y'amaanyi nnyo nnyini ddala nti ne waba nga akola obulango kubanga bamufuula ambasada wa Jesa era abeera mu muwala we tamuleka mabega. Essanyu ly'omuzadde kwe kulaba muwala we nga buli lukya ku makya afuna ekintu kipya ekyenjawulo kyayongera ku bulamu bwe era Aamaal musuuza ne mukyala Rema Namakula awamu ne Dokisa awamu ne Dr. Hamza Sebunya awamu ne Eddy Kenzo era bonna bali mu bulamu obwa muwala wa Rema Namakula ateera nga si kibi mwattu kirungi kubanga bw'obeera nga oli muwala maama wo gy'aba agenze ewalala still onaye abataata wo kati so tutwala nti Dr. Hamza Sebunya era taata wa Aamaal musuuza. Kale nnyo nnyini kamberekereze bwentyo nganga mbalekera mulabe ku bulamu engeri muwala wa Rema Namakula Aamaal musuuza engeri gy'anyumirwamu obulamu bwe ng'ali ne maama we Rema Namakula ewamu ne Dr. Hamza Sebunya kubanga obulamu nnyo nnyini ddala babunyumirwa wamu bonna bonna. Gwe ng'okyali eyo okyalowooza nti obulamu bwo ne muwala bwo obunyumiddwa otya ofuna akadde wadde obeera bize n'obeeramu ku kitundu ekimu ne muwala wo oba obeera nnyo bize omulimu ne gutwala obulamu bwo bwonna.
kali kambere kereze na yenga temuida bila kusubscribe inga kumukutu gwange ogwa Flora Clary mbagala nyo mbagalira dala kationgere okusabira mchara Rema Namakula awamu ne famire ye ne Muwala we Aamaal musuza mukama ayongere obatu kumira era abawangazi era ayongere okuletera Muwala we okumkera buli nkera kumacha okumekinga nga okumuletera essanyu era okumulabisa ebirungi bingi ebisingako awo mbagala nnyo mweraba.